Kanziramu omukyalo ono wa miliyoni omukaaga. Angambe nti yakamala kuchiye emyaka ena. Yakasavinga emiliyoni mukaaga. Nga omwaka ogwokuna agweza mu myezi esatu maaso. Kitegeeza contract bili zaka ziyakakola. Agenda kuddayo mu myezi esatu maaso ewaka. Na ye, obuvunaanyizibwa bw'alina. Alabirira abazadde be mama we. Alina abaana basatu. Yabawerera, yabalabirira, yabaliisa buli kimu. Naye agamba okusavinga, tasavinga sente olw'obuvunaanyizibwa obumutuddemu. Agamba akoze atya. Muganda wange, tuula owulirize bulungi. Ekituufu kiri nti, oba yabadde agambye alinamu obukadde butaano, mukaaga, oba abukolemu mobile money. Muganda wange, ekirowoozo ekyo si kibi. Naye ku buvunaanyizibwa bw'olina sente mugenda zirya. Sente mugenda kuzirya zigwewo. Atodde mu kunoonya ngeri ki gy'ogenda okulabirira abaana abo. Wabula mbadde nkusaba. Omanye ennaku yo. Otuuleko wansi. Olowooze ku bino bye ngenda okugamba wammanga. Njagala otuule wansi onoonyeeyo ka bizinensi akasobola okulabirira abaana n'obbasomesa. Nga kasobola okuba nga kakuwa ssente z'obadde okola mu kiyumba gy'obadde. Kolera bino ebintu wammanga. Single mother wuliriza. Nkolera bino ebintu wammanga. Njagala onfunireyo ku ssente za ffeezo z'olina. Kwatako emitwalo ataano. Oserekitinga ekifo ekirungi. Ekifo kino kiyina kuba kitya. Noonya abantu gye basula mu kitundu oba mu katawuni abantu gye babeera kati nga bw'onaagamba tugeze nti Kampala gyesonyiwe. Genda abantu gye basula tugeze Kawempe eyo munda tugeze mu Kigogo eyo ku katawuni k'ewammwe naye nga si mu kyalo ennyo deep in the village wabula mu tawuni okay mu katawuni k'ewammwe abantu babeerawo bantu bangi population weri funa akafo oba ku katale it's up to you funa akafo okagule emitwalo ataano ebyo ebyempozo ojja kubiraba ebyo ebyalenti ojja kubiraba ng'osasula mpola mpola egyo emitwalo ataano giteeke kifo kitegedde funayo emitwalo ana egyo gy'emitwalo kyenda emitwalo ana gino tugenda gisuubula mu matooke genda mu kyalo suubulayo enkota ze ez'amatooke kumi n'ezi kumi n'ezi kumi na ttaano oba kumi na munaana zireeta ozipaakinga awo otunde emyera otunde enkota ekyokubiri ky'oba oteeka ku bizinensi ya ffeeno gulayo ensawo y'obumondegi eyinza okubeera wakati w'emitwalo abiri ku mitwalo abiri ku mitwalo asatu wakati w'emitwalo abiri ku mitwalo asatu gulayo ensawo y'obumondegi giteekewaawo naye ojja kugisala kitunda mu mpola mpola ekyokusatu ensawo y'obumondo eno gibalidde average emitwalo abiri ku mitwalo asatu anywhere osobola ogigula so gibalidde emitwalo abiri emiliyoni yaffe emu emitwalo kumi njagala oguleyo akuumako ebinyeebwa ku ssente zaffe zino gula akuumaka kaka miliyoni emu emitwalo ataano oba kamu abiri so averagely nina kugaba gulayo akuumaka ebinyeebwa ka miliyoni emu n'ekitundu w'opangisa w'oba okateeka tokateeka ku mulimu w'opangisa w'oba okateeka mu ntandikwa kuba ku mulimu tonnatuusa kubeera nti osasula amasannyalaze tonnategeera kifo kati gy'opangisa oba gy'osula oba nga amasannyalaze si gaayaka gy'oba okassa bw'oba nga amasannyalaze gaayaka kateeke ku mulimu teekawo n'akuumaka ebinyeebwa ka what is the benefit of this kuumaka ebinyeebwa kasitoma bw'ajja okugula amatooke asobola okusaba ebinyeebwa kasitoma bw'ajja okugula ebinyeebwa ng'abirabye ku dduuka lyo oba ku mudaala gwo w'otadde omudaala gwo setup y'emidaala gyo asobola okugula ekirala so ekimu kitunda ekirala teekawo ebinyeebwa ebyo bibeere mu buckets ennungi nga biri awo biri ku display ekyokusatu kye njagala onkolere bino ebinyeebwa gwo byekolera kitegeeza ojja kwetaaga okugula ensawo gulayo ensawo ssatu ez'ebinyeebwa tugeze za mitwalo 88 average gye miliyoni 2 mu emitwalo ana. Kitegedde akuuma ako tukaguze miliyoni emu n'ekitundu osobola n'okufuna yake miliyoni emu emitwalo abiri
Aunga tuvuddewo bag ya sweet potatoes twajiwandise. Okay. Kakati tugenda kuteekawo tugenda kuwaayo omusajja emitwalo 11 ajja tukolera amasa. Atukolere engeri ya amasa gano ge batuuzaamu ebintu oba engeri y'omudaala. Ng'osobola okuyiwawo tunguru, osobola okuyiwawo ennyaanya, osobola okuyiwawo ebintu ebinjawulo eby'omudaala. Ebyo nabwe tubiselectingire emitwalo 5. Byonna byogenda okuyiwawo ne running capital agenda okubeera nga biyiwawo. Ojja kukwata, ojja kugenda ku katale, okwate ettukutuku, opakingeko buli ky'ogula, oleete okuteeke ku mudaala abo. Buli muntu ajja okudduuka nga yeetaaga ekintu ky'awaka ng'omulina. Olunaku emitwalo 3 tezijja kubula. Mu kiyumba obadde okolera ssente mmeka? 9. Singa buli lunaku 9 gino, buli mwezi 9 gino gifuna ng'oli Uganda, ojja kumanya enkozesa y'essente ng'oli Uganda. Ojja kufuna lesson. Omanye n'endabira gy'osobola okukwasaganyamu abaana bo. Abaana bo tebajja kulemwa kusoma, abaana bo tebajja kubulwa kyakulya, lwa nsonga ne ssente ne ziba zikubuze, ojja kutema ku myera gino owa abaana bo. Ezenva we zinaaba teziriiwo, ojja kukwata ekinyeebwa ky'otundako owa abaana bo bali mubeerewo. Tokwata ssente ziteeka ku mobile money kuba tojja gisobola. Famire yo tejja kusobola ssente zibeerawo ku adi cash. Mugenda kumulya capital. Uliriza, kateke mu bwongo, okalowoozeeko obeeko ky'okyusa. Otherwise, ekiyoto kya kisobola. Emyaka 4 bw'oba osevinze obukadde 6, ekiyoto kya kisobola. Kiveeko muganda ng'ojja kufiira bwereere. Ndi waka.